program kasukali njagala okwabuuza kabalungi abali eyo mbebaza emirimu gye mutusizaako engalo olunaku olwaleero buli lwakubiri ebeera program kasukali essaawa bwe ziwera ttaano tusuubira emyaka abiri n'okudda waggulu babeera ku kasukali kubanga naffe olumu kitutabukako nga tetumanyi kikyakuzzaako naye engeri nti emyaka abiri n'okudda waggulu weewaawo era tusuubira nti omuntu aliko n'okanaaba kayiseewo ojja kuba ng'okamira tubeera butereevu ku Pearl of Africa Hotel esangibwa Nakasero omulungi ali eyo bw'obanga tonnaba kunoonyanoonya bifo byanjawulo Janko Pearl of Africa Hotel ekifo kya mulembe ddala esaavisi nnungi nnyo ddala H4 dictator okirabye nkirabye era abaana banyumidde mu katebe balina gye banyumidde mu katebe nenga obankole ntya naye bw'obadde ova eri wansi ekiro ky'olwaleero akafo kalabye otya akafo ka tabu is a beautiful place ate nze ne prices zaabwe zinewunyisa za wansi muntu wa wansi era omwana tto esaawa yonna weekend eno ayinza obutagisukka ekizibu kunyiriza omakati bw'oba oyagala ku bookinga ng'oyagala ku maybe kusindika bubaka abamu weewaawo bafunamu obutakkaanya bafunamu obuzibuzibu osobola okuba nga obuzibu n'obuteeka ku namba eno eya WhatsApp omwami ono bamuyita Joseph ajja kuba ng'ate akuyamba ajja bba ng'ate yakukwasaganya bulungi nnyo ddala ennamba ya Airtel eri 0754 5502 48 bajja kuba nga bakwasaganya bulungi nnyonnyo ddala olunaku olwaleero tulina omukulu dictator Mark akayimba naye soko tw'omwaka omuyimbi w'eggwanga kyongereko owaamaanyi no I as a person ono muyimbi wa ggwanga nze nganze omuntu muyimbi wa ggwanga nze ng'omuntu okay like on a serious note I was surprised wankuba surprise ya amaanyi nakubuuza okakasa yeye ne wankuba surprise ya amaanyi dictator gwe mmanyi not besides the content is so mature is kuba gina emyaka gye tulimu expecting a dictator agenda kujja na bino mwana wakula figa oyambala ka dress biki biki content is so mature then the voice bane mugende ku YouTube munoonye oluyimba lw'omwana tu oh tuli sharing seriously BBS by the way kozo omulimu gwa amaanyi nali ndi awo kwefuna akatukubako wanga tutandika like as like this nina kola intro ninga ndi nina ono dictator wange nti yo yenyine well done job well done first abana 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 akayimba akasose nga akogera mu bantu n'enviri ne ziba ku muntu nga kabi akayimba kange bakayita omusezi mu ttumbi no tabuka kale katusabe eyo line gy'okutte nayo bere successful in that buli lwakubiri ntambula ne Happy Pads omwana owacha mukamudiro nakyuse katukusumulula navuddeyo nsinga kyamusa iyo yekka kawala atoliyo we yabula wacha muse ndiyo wali chamute we bitiyo we byabanga yo afyo gambo otya ndunde wagamba chikaronji sina tabu government sijina akota ojibere ha siku kayero ko akawonga akatu bula simayo ba kweno season eddako tunakafuna nenga ko kasta we muri muri bala kasta mwabadde bulungi ma tetuve wa wote tazukola omulabi wa kasukali toyanziza nnyo saawa eziwera ttaano tuba tuyingidde ensonga z'abantu bakulu myaka abiri tuba tusuubira nti bye tugamba biyingira mu mutwe tebiwawaaza matuugo yes thank you nti abaana tebagenda kugamba kigambaga agambye eki kino like you're mature enough okugamba kikinokitambula kikyayogedde ekyategeeza then you're watching a wrong show keera ku makya kusumulula gye tusengejjeza okitegeera naye gye twewombeekera kulwokuba ngaawo abaana bato bona balina okulaba yoyo teriko pigi naye eno esunsula mu myaka naffe twatandika tukyogera naye so temutuvuganga nnyo sipiidi baddiya kati ekikukwasa omwana omutuuza mulio nga eka kati jja tulabekasukajja noba muzadde ali siriyas amazima amatuufu oba tolisiriyas kati ayagala shezisengejja mu bigambo keera ku makya
Nemwanyi terimba abana bajita. Hali, mwabu ya gasi shes tusengeja mbiezo gira, mubuli chimu. Ok, na wana tusengeja, but olimiro tukosalu achintu chukulumu, nebi gambo, ne topics. Emirama jetuita na zizu achintu chukulu. Kati ebyo, wabango ya gala kusomesi za mwana abichitu. Igobla mbobu tambula, kera kumacha kusumulula, mbera kwa nisa imo kawalata sawe, mupaka sawa zibera satu, buliruna kutelefaina. Obacha muka mdiro lio, sawa kumiebera ndongo, tesunsula miaka. Nechopula BBS, telefaina yeyenja ulonti, baso mesabana. So, omwana wabango wa chamukaga, chakusatu, babira ni topic. Yes. So, mzade kwesa akade akatufu. Mchisera H2 wemba nchogede bulonji. Onakuruwa lero, tulino mkulu dictator mako gambotia. Mbia, hondi bulonji. Mkulabe lero, libulonji. Atubuze kozu woku radio ye Gwanga, omuimbi we Gwanga, basically, muna Uganda. Mbala msiza kwenye wala BBS telefaina. Mwe wale nye, mwe wale dena kujie kuumirako. Ate mwe wale nye, nakufisa kude mwe mgamba kasukari. Katukawe kawe attention abamu je baita attention attention kamngera kwa attention so mwe bali kutoka kuumira kwa tusubira tugena kugera bigena kuzimba no kugattako omuntu okola sawa meka ku emanduso emanduso ku Sunday nina program ku Sunday bajita musanyusa natandika sawa 5 muzeyo kumacha paka sawa 7 nina program the night radio wababa liko itandika sawa mukaga paka sawa 10 ne mweze chilo yutuwa mkusera yutuwa mpige vyara gilwa vyara vako so yunayoje tukolera so neteka teke dala zonezi wa wawo yoyo mimbi uwe Gwanga getu ino nakuruwa lero tukenda kwa toko musikawari umu genzi radio. Hao, chisusi zamu, nekali tugendera. Nekali mchikatilize nyo musika umu. Awada chavuli duo musika. Ngabu agami. Ndiya katu alira saimu, asengeje. Wanda kurayo kwetu ina echirecho lwale. Tugenda kubatu ogira kunsonga ya ndagabuntu. Oba ndagabu tonde, DNA. Nti, abavubuka ebisera bino nti. Tuina ba single mothers banji nyo. Na yaba fubuka na bagamba, munange nafunisa kezo lbuto, wana nafunisa hafyo lbuto. Sima nyo ba omwana wange, kubanga namuliko onze, namuliko ne Shafik, namuliko ne Mark, namuliko ne Joseph. So sima nyo mtufu yani, tugenda kwa tuogira kunsongeyo. Dachali bade cheta kusanga tu imu relationship. Na dada singanti zefunyo lbuto, yali bade yeta kiso kubanga akola ndagabu tonde. Omukulu. Uloza yeta agisa. Singa tuwali tuina nomu kisa. Kutisoro kukula DNA. Oba ukukebe denda kabuto hondi. Mpwachari na lubuto. Jeziri newa. Jeziri. Jeziri. Wechiba chiso voka nitukuso kukebe nangu mpwachari lubuto. I think wanafe chidi quite expensive. Yeah. So expensive. Yes. Olaba ne yabuli jongo mwana flumi na chichi chali cha bei nyo. That means atenga limu lubuto cha bei nyo. Wechiri na chidi very expensive. Yes. Pati ya uwe tuandi bade tutaandikira hao. Because ndabi abantu bangi obulamu bwabwe nga bwononese. Ng'obulamu bwononese, olw'olubuto lwe baamusiba nga terumukwata nako. Tamanyi taata wa mwana gye. Alu balukwatako by the time webalukwembanga tetulina bwe tugattira musaayi. Mark. Bwe tubanga tetulina by the time we ngamba omwana oyo wo. That means twaliko mu kikolwa. Ekiri unprotected. Ne suspecting ati mwana wo. So bikwatako. Bwe nwenda abasajja ebiseera ebimu bakakibwa. Omukazi akakana gabo tankwasa ganya lero ngenda kuwayiriza wabadde okwa maka muganda onakiriza okay tizo so there yes hafi tubere bantu bakulu hafi yes bagambye era botajanja gamba okola kwa tebo blackmail not even that even if it's blackmail hafi omuntu nave na gabo tangamba botira ngenda kola bwenti kubasaji kubakazi mkaza solo kugiving up. Kubasajja muganda wo. Oso muganda we nagamba apana sina jenda. Muganda wo. Abasajja atuli so atuli inoko tumanyo striking a compromise. No gamba oli kaveri na angi kaveri na tufune wetu meeting ina. Kuchi tulemeduo kukiriziganya. So echo chiba wo nyonyo abasajja banji webajisiza mweye mbeera. Kati omwana gwajira mu mbeere yo ng'ekikolwa kitwaliko naawe maama nakakibwa bukakibwa oluusi waliwo ne bano bashuga mami nakuteerawo ne sente
nakutera usene na gama zimu kwasa kanyama sende zizino no gendo helmet watu manje bazitunda omuntu akuwa descent conditions ya basi yeah, setting conditions ya basi setting ya setting conditions nagama te kuina kubaka antukana labo omwana jagen chako natachikola kugweka achikola ne kubantu abalala ati yojajjo lubuto nagamba lulo dictate nobo nabona no mukazi tomwagala yakukaka bukazi nobo nabona no lubuto pako mwana wazalibwa kasinga kisoboka kubanga bakebera before ngomwana tanafuruma nota lumwana mutima bantu banje abakutuse mitima lwebi tamanyi bamusibiyeko omwana through hardships zinoza nazo nazagezako okumitingira omwana na developing an love yo omwana the end of the day bakebera omwana nga akuze aba ngasi uwo jukira abasajja tebali bibina birwanira dembe lya abasajja tebwanirire boy child tafiridwa ako ebiteli bibina birwanira dembe lya abasajja oli psychologically tortured oli emotionally mentally ochege byonna nga kutuchalinze mu ngere mu benda kati oli akubuze buze naye singa twali tusobola kufuna DNA era jogola banze ngamba nnyo njo mchala batuma nokebera omwana tuzumegezo mazumuzala batuma nokebera nga si wange buli kintu chenali nkoze ku mwana oyo chinzi I would actually agree with you. I will agree with them afi ngatona bakuyingirawo dictator ntonyenya nyo mutwe I know wama dictator nenda nenda bakubacha muri mu omuchala nga netamanyi ngaliyao tamanyi kiddako but do you know why bagambye mbu let me tell you incidences ziri wezi tiwa manga. Omchala obutamanya tata wa mwana. Because omwana chiswa obutamanya mama we. Of course. Bwengira kumachana enzalo omwana avude monze. That my child, we share DNA. Tata wa mwana. One, it's soka. Either you were ripped. Ngo baba aku dragging ano beda ripped. O baba ana batoba, they're still growing. Nenga maybe again I'm periods nga sofuna uruguto. Tamanyi. Tamanyi. Echo kubili. Kubela neba partners abenja uru. Mwike emu neba sene Maka, neba sene Hillary, neba sene Shafiki. Ero mwana jia kujanga. Rather ugeda funo lubuto nga tumaya nita tawamwana. Sobe de puzzled. Omutu omukulu lwacho obera neba partners. Woli ya live. Chitwe. Ama tubasatu mwundi gumu. Afyo, tuwa tu sebe ya tuti. Ayo, ntubikuwa wa ntubabitegera. Tuwa kaya tubisabi kenye tubabitegera bulunji. Otegera, chia kolumu tubabitegera bulunji. Na iku mtu wategera bulunji lwacho tuka kweri esa. Elibakana batu wabenja ulo mulundi gumu. So, omusajja enago kwa sizante kwa siza Mark akiriza kali. Because, naba sajja nze chive ganye mbuto chimbula. Boba wandi echitwe. No coming abulunji nyono. No, we had sex. Chimala. So, kwa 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 oh please what I mean kwa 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 watonyeze nkuba atera wali ukale ekikulu ebyokutonyeza biliyao ekikulu ntino Mark ekikulu mbyo nato wali towayambala kondo cheche ekikulu towayambala helmet kapi. Keza abantu bajja gena bagule helmet sibagende nazo mbisenge. Beba namba. Atu ina bizubya. Atu ina bizubya. Bala abantu gaba helmet. Tutuno. Omechiku. Kaleke kitufu. Ekikulu tino twayambala condom. Kakati bobo manyintu wagenda live no mwana wabandi. Bwe bakera kumacha ne bagamba anti ondiru buto. Ne mubera kumikiriza. Take the responsibility. Olinda binavayo. By the way, kakati? On that note, Hafi, sorry, to cut you short. I'm so sorry. Ebya liwe mabege ebya ita, ebya once a honorable, always a honorable, ebya sematimba. Nti teyakaya na... Na vyo nagambo umwana chitufu wangi. Ye nga achimanyo umwana. Anakari ya mtu alana dakundaga mbuto onde. Nga achimanyo umwana wangi. Teyakaya na. Ne nga ye bibi aliko, ochitegira. Bili personal, nti ya inachagala okole. Nga ye nga tata. We mkudizayo nti walinti. Yes, abasajja nti. Asokuba ye wase kone, wakane kone, wakane kone. Neto roza nti. Echenda gabuto onde, chariba denga, chikaringa. Weight. Anti kakati chikaringa mo weight. Oren songa nti. Nti, tatono. Tata yakufunisa olubuto ekisooka kyoyina osooka okukkiririzaako nti yes nali nono omuwala mu kikolwa and we are not protected whether she's lying or not lying kyoyina osooka okukkiririzaako nti kyaliwo ekyo kyo kyabaawo kati mulinde step eddako
nti nze mbadde kyemba kyensaba n'okusaba simanyi wa ministry yaffe ey'obulamu simanyi waba oba y'ensonga z'abaana DNA yandibadde n'eyabwerere yandibadde yabwerere kyenzikiriziganya ne Mark singa omwana omuwala okeera ku makya n'ozaala omwana nga siwoyo omusajja abadde alabirira nga wamumusibako igwe ne taata woli omwana omutuufu ino sasula bajikwate mpe sente zaabo abaana babonyaabonya kezi yalwala yakola ki muweredde omwana mbadde ntandise omwagala kyokkasiaiyonna byonna mulina obubisasula ekisooka omuntu mu breakinza omutima gwe bana abantu bafalling in love ntya tosussa kati oyinza omuntu n'olabira ddala bambi ngo breakinz omutima gwe people get attachments na getting attachments ebintu byewabadde oyogera kuna bamane mayogenda nakwogera ku honorable Mr. President ebintu ebyamugwako mwabimanya amaze getting attachments n'omwana amulabirira DNA from omwana si wuwe okitegeera abakazi bazannya obuzannyo obw'ekisiru okay si buzannyo naye olumutu esiruwaza let me give you an example nina mukwano gwange he's a promoter we know promoter mukibuga muno yave waka bana abamu kubali ya sente oba abalala hey kimugwana nga tonaana kumbulira bizibu yave yeyogolooza ko hafi ndimumanyi yave waka n'abaana be agenda olaba abaana gwana bumagufu obumu tebumufaanana tebulina kyagatta nabwo nago bwana buno kamutwala bwana mwenda awusitula abutwala bwana kumpi wafuna DNA agenda okukomao ku baana mwenda ng'alinago obwana obwo kaswiti obubwe era obusigadde yabuteeka ku taxi aba mugende wa jjajja wammwe nze sibamanyi ekintu abakyala bakikola nnyo omukyala asobola okubeera mu nnaku ze ziri mwamanyi mwasobola okufunira olubuto n'akunoonya dictator oliwa okudde ku CBS kyokka ng'alina ebwa kisitu kisitu mbu yamuwa akaboozi akanyuma simanya mbu anyumisa ye ngu ebyo ebitaba n'asooka nsooka ewa kisitu kati n'amala mamanyi kisitu amaze okukola ki okutonyeza eddusu limaze okutonya lini n'akunoonya dictator oli ludda wanyala kulaba kwolwo olunaku lwenyini lwennyini naye liri lyasooseeyo siti akalinga akamyumbu akamya actually spam zimala mu mukazi 7 days kati omukyala n'akunoonya naawe n'okola ki n'ozunga musajja wat ate abasajja baagala obbasaba mu ngeri yonna kizibu oggaana kuspamuzoogo akasoosa okuwuga ku speed ke kasooka kuki kuji kekaliwakisa kati kisitu yawakisizza dda ngogendaokumalaakukwatagana ngomwana siwuwo nobonabona mungeri abakyala abo infact balina okugula lwakuba nti abasajja batukiikirira mu palamenti nabo ndooza ensonga ezibatwala ndala babeera eyo ne badde ate kwagala kusanyusa bakazieteekaga omukazi olina kusibwa n'amayisa olaba nekintu kyetwogerako talking about side y'omusajja tetwogedde ku mwana ono that is the thing omwana ono omuto kati nga gwe bwogambye oyo mukwano gwaffe ava nabulinyisa tax mukwano yoyo kubanga yakiŋŋambako oboozi oyaga mwogere mulimu leeta b tatunyumizaga agenda anyumyanyumya ebizibu byamusukkako bambi naye ategeera nnaku yansi eno naye nga bw'onoogamba n'ogaana abaana mbaweeredde mulimu abasajja bambi n'afaayo neyeesiba enkutuwe n'aweerera abaana naye imagini omuwala atuuse nga kafero the late bye yayimba oli n'agamba sinze bladina thank you so much naga sinze kitaawo omwana n'omuleseewa okitegeera akuze mukonekiti nze amanyi gwe nti dictator yetaata wange ye totunulidde emotions ze totunulidde mutima gwe before you come out n'omugamba nze ndeka sinze kitaawo kakati gwenga gwe omusajja nga mama ye mama sometimes abazadde balina engeri gye bazimba abaana bano najja ng'ayogera naye mu ngero mu proverbs naye nga alina engeri gyamuteekateeka ne kati dictator avudde ku DNA anyiize ate bambi n'obwana mu bukyayira obuswiti sambo bubeera innocent osobola obeera nga taata adaptinze tetukyalina budde obwo
abantu bayina ebintu bingi nnyo ebyokukola n'abawo bakula emyaka ogateko abantu bayina ebintu bingi nnyo ebyokukola kati gwe wanteeka mu mbeera ey'okulowooza ku muntu atankwata nako ebyo byonna byonna nze mukazi w'omwana omwana katugatte nze personal sisobola kusanga ng'omwana si wange ate gwe ne tusigala ffenna kitegeeza mu bbanga eryo lye wali nange wali olina gw'olaba sitaani bwawe yanke manga sina bwe sitaani nze onyalondako omuzigo kwasangibwa gwe nti ku muzigo ogenda osabule sitaani kusangibwa sitaani era yankemera wa newali ebyo byebyekwaso by'abantu baagala kwenda sitaani yankemesa yakusanze ewa waliwo mukwano gwange media personality omu yanyumiza story balina sister waabwe taata waabwe gweyazaala wabbali actually taata waabwe nga bwe banafuna misunderstandings ne mama we then taata we nafuna omukyala omulala bwafuna omukyala omulala n'azaalayo omwana omu n'azaala abaana abo babiri bo bwe baali bamanyi naye ng'omwana omu omuwala ye sister waabwe omwana omulenzi ate yali ene waabwe nga bazadde we bawala bokka kati bwe yazaala omwana omulenzi family deyo mutabani yazadde omwana omulenzi bannange tadda nayo biki ono ye mukyala biki nga omanyi abo ekikawe bajubisa omwana agenda akula omwana ebibiri byabakyotala omwana atandise okugjayo kalaze waawe omwana omusajja muzanyufu nnyo yazaala ekikyotala naye baagenda nga bamugamba n'omukyala womukulu nga amugamba nyibwe njogera nyumiizo gamba njogeza ttima naye n'omwana wandimukebedde siwaani omwana ono alabika siwo ng'omwa big sister afaanana bano abaana omulenzi ebiviiri kirabika kikyotala ekiwedde emirimu ng'ekyana kyeka bulungi kyokala only boy has omwana oba mutwale wa jjajjawe jjajja mwami bebere bawumula mu holiday tebamuteeka na ku DNA jjajja akebera bugere ate bambi bagenda okugendayo mu holiday ekibi nti maama wabwe yali yafa era jjajja mwami yagamba bugambi ono omuwala omukulu muganda ono omulaba noonya baganda ba maama wo bamutwale ewaabwe si waawano kati this girl n'anyiigirako muganda we n'agamba baabagoba mu kika n'anyiiganya okay yali yanyumiza emboozi muganda waabwe we yabakyawa then nanyumiza eyo emboozi so kakati maama ofudde ate keeza kankubulye kunsi kuno abawala baneetwesirwaza mulimu ekyama kyo ky'oba omanyi okay oyinza okuba tomanyi because some girls actually baba tebamanyi ye yagatta basajja be neyebaka nabo mu bbanga lyerimu n'afuna olubuto kuba omwana omukyotala kati bwe ngazaya dictator omukyotala obanga omuzaalira omuchina kati omwana aba muzungu ewaffe wali ejjajja omuzunguyalesewo nze taatabasenga n'anoonya ngazaya dictator omukyotala toba mufeere mu bikungwe kale bintu ntuwe women are 100% responsible for this mess. But twiza kanti omusajja yasibye omukazi omwana tekiri mukazi bakazi bebaviirako obuzibu ate ekiviirako obuzibu kuwankawanka kuwankawanka kw'abakazi olonzeyo omusajja waliwo n'embeera nga fate entuuko nga katonda kyekyo kye yakugerera olina kubeera n'abasajja bo basuubuzi ba nte bakigwebaolina okubeera nabo kati okuwankawanka omukazi kwabeera nako awankawanka ayagala okwongera simanya mbu ayongere ku class n'agenda agwa mu bantu abatali baki batuufu agenda okufundikira ng'ono agwayagala okusanyusa omusajja ali mu kalasi gy'ayagala alina omumuleetera olubuto abasajja abo abalinawo ke beekoledde balinawo ebizibu byabwe omusajja aba yakagira yakatandika bw' ati emotoka yakatandika okulinnya akasozi batera okugamba batera okugamba nti ekyaleeta sente kyatwala maanyi kiina kye kyatwala ate nze mbawagi tosobola kuba na sente n'oba n'amaanyi gakisajja byonna bibiri mulundi gumu obaako ekikyamu waliwo ababiina niteeta toyonoona abasajja mukwano tusaasire musimanyi otuuyane musimanyi obonebone musimanyi obutuuka kusimanyi tekisoboka beerako kimu muwe sente anoonye amaanyi oba anoonye amaanyi aleke sente diteeta tuli bakyala tukugamba mwana waki nze bwe ndifunanga sente olwo bye ngenda ovaako ngaki sisanyusa sinyumisa mbolokolo onyumirwa mbotulawo bebyo kibazaale bakupepeta kati gende tukakusendeza kaveti mbawo tukoma program gasi ekyagenda mumaaso